Amanya Nafu Mashamil, Nganzo Muko Vitabi Mukamufuka NRM, Chukotiomba Kumchalo wa Kampala. Sani zo kumchaza kukumpeoza Delta TV. Joku chaza kukumpeoza Delta TV chizo kuwache kusanyu Suzana. Inga tunaba kufuna sanyu ngabo wa Dori Subi. Echama zimasiri musanyufu. Kubanga, fenga wafubuka tuzidenga tuweta wa politics. Echituleta ukula wange dohozi ya fedi ulirwa wa gureli. Nukula wange tusitula abantu wa fene. Kati umwala angaze wenvayo, nzije, gezeko ukula wange nchuu sembera za abantu wange. Atene banchangira mkamiufu ake chivina. Chindu miradane chinda gante chivina. Uvoli yao chinzo kubanga cha baruganda abakona ave mikwano. Echivino chimazima miyake mika? Ebanga lyonna. Aniye chikuagaza sasa. Umani chechivine chilimbo inza. Kateri mtu wainza kuagaza chintu. Wabulo kubanti, tuagala ukula wanga tuweleze guanga la fetu. Ino kuwa wanga tu participating, directing atela tukuatagani ya wamu nechivine chilimbo inza. Ukula wanga tusa services kubantu wa fetu. Chogamba buli omu, echivine chilimbo inza. Chimuka kata kuku chagala kubanga. Wate kuku waluwe ya kuispiringa. Mwira bo inzo kubango ina timu yompira joe ya gala. Nuka anze henu oye ya njagaza Arsenal. Wabagundi ya njagaza klabu weti. Ani ya kuagasi HVina chibu? HVina, sija kugamanti. Mwanyibi na mwibu hao wikudisayo notari kano kwejusa. Walatani kano kwe kukula. Kundi notari yampaliliza. Yansika asika nyanga. Jatu gendenu. Wakati ya wabiensa anzeyo. Tewali mtu ainza kuagasi sachintunga kweto chilinamu interest. Wabula chenyizo kugamba nti fenga abavubuka abazze nga tutambulia mulembe guno gwenyine ogwa ekibiina kya NRM ekiri mu buyinza engeri yokka gye ndabye era gye nkuze nga ndaba nti bwe mba njagala okulaba nga ntusa services ku bantu bange ninakwekwata ku kibiina ekyo kyennyini ekiri mu buyinza okulaba nga nsobola okugyayo kiri kye kiteerayo abantu bafe okulaba nga nkituusa paka wansi ku grassroots ensonga lwaki ebbanga lyonna nze nga ntambula n'ekibiina ekyo paka na kati. Wewawe vya avude yote vya nsanyusiza paka na kati siri mo mativu. Elafu ina nembozi wa not producer ajakubaji tuwe likonti tetuli wa mativu. Mwarua wa kutevi pande vyo. Obutani wa mativu. Buwa avude kuchi. Kubanga mkaluu konoba mkufuganya. Kagulele mpira, kagulele mzanyo. Oyimi romani waluwe muanguzi na wangu. Wazio chimanyi mjia kuwa muanguzi. Wazio chimanyi nti waluwe kuwangua. Ichunduza nachoka wadu chimanyi. Machazi nti njagala kuwangula nera nyiza no kuwangula echa mazima era nga bogamentu obo ogenda okwetaba mu kifo kyonna ekirelective oyina okusubira ebintu bibiri okuwangula oba okuwangula naye mu mbeera ng'ene kyabaddewo echa mazima nze nawangudde Ramazi mugajja ugujulizo ati wano ndi mukogera nenga facts weziri kubanga webade balonda twa receiving che twitter DR forms. DR forms ezo buli polling agent yaba dali nanga kuliko n'omwendo gwa balonzi abakulonze kuba kamifu kaandika mugongo. Na ye ekyewuunyisa kuba media houses zakavalinze Kampala yenna. Ngojeko media houses okwogera nti bannange Shamimu Nanfuma atwalaganya. N'obujulizo bulabira ku DR forms zo receive ngokuva kuba polling agents bo bonna bonna. Naye kyasinze okunneewuunyisa nti Max zebata sorry obululu obwa enamba yabalozi jibatadde ku DR forms nti Shamim jiafunye mu Kampala yenna ngatenze DR zenna zina muwendo mulale kyanditedde okukakasa nti obubbi bwabadde bungi nnyo n'okuba okwongera okundaga nti ekifo kino we wawo batukkiriza tugende twetabe mu race eyo naye nga baeka balina omuntu waabwe baagala okukola ki okuyisaawo bani ab'ekibiina kubanga bwe kibanga ekibiina nawe oli wa kibiina toli waabwe tuli wawe naye nkugamba bali mu electoral commission betuita bali registrars kubanga kino ekintu bwe kitunamu ndabya danga bali registrars abali ku district level bekubanye okukyusa results eza abantu bonna na wata banzenzeka buli muntu alina okwemulugunya registrar ku district level bo vunana gwe bo labanti be basinze okuletawo bino so saka chiko akebyo okulonda kubanga abasinga be mulugunya likachiko ebyo okulonda ntikakoze emivyo jyo gogamba ba registrar at district level ate aba registrars balira kachiko kebyo kulonda kuba katifeng nzengomba ku mchala babade batulonda Kampala yenna naye nga results ezivayo mu buli division district registrar wa division ya declaring for his or her district ochitegeera naye ekyasinza kunewonyesa results za division ezimwe ekyamazima zasula wabula nategeerako n'okutegeera kunako renengezako kubuza rachi division emu ya gana ba agency ba femunda ugambi otia
division ezimu yes ozimanyo nebage strava yo bamanyo tenyiza no kugamba nti safu na na declaration form is a division yes division ziri mekezi kola kabezi tano ziri tano ezi nyake wazifuna Sazifuna. Wafunako yemu ate emu nebajisindi ko lunako region nga batulonda lwakuna kubaba agents abafa abaino kubera mutali center abangi tebakirizwa kuyingira ku accessing that information wafunemu atenga tebakiriza nganemu bajisindise busindisi atenga yemu registrar owalubaga division ya declaringa same date same time atena mana declaringa for the whole of Kampala zoneta anu gayazogirira gayazogirira Dr. TV zengabwe na batuline Shamimu Nanfuma omubaka ayagala okufuka omubaka owabakyalo obabadde ayagala oko katono jja obanamunigina wabu ingama nti abadde asubirwa okujjanga omubaka w'abakyala Kampala kitegeeza tocha asubirwa kubanga baku wangula lukubo ya gala nye chivina atoli patriotic ulo mtima gwe chivina ukirize ya kuwangude nosigala notajia wabu na mnigini sikirizi ganya yensongarwa chiba atugame ntubuli ya ino kwe murugunya asabu mitinge petition ila wenjo kiri risawa zino echo chenda kozi ngandago obutalibu mativu mriza usiza kozechi izazi ata abantu bange nze kuba najja kusavinga gwanga lyange na bantu bange abantu abasinga bekalakazanga bogamintu walabye bifananyi mu division zezimu bache kalakasa kubanga siba mativu nabo manyi ekibina ngabola abantu kirina kuchiimiride era muri patriotism democracy naye akamefu kano temu abademu bwenkanya kye kitufu abantu babalese kulondo yo gwe bawulira gwe bagala abasavinge bo bayagadde okuyisa gwe bawulira nti gwe bakola ki gwe baagala ku kifo ekyo kyennyini ku kaadi eyo bo abakulu mu kibiina abaregistra oba abalonzi bayagadde okuyisa omuntu gwe baloza nti gwe baagala abakulembe kye nkugambye nti kye nazudde nga ndi mu kibiina kino era ng'ebbanga lyonna nkibaddemu kirimu okwegwaniza n'okugamba nti ekifo bagenda otuteeka mu kamyufu nga bo bamanyi nti balina gwe baagala olwedde okukola ki okubeera ku kifo ekyo yensonga lwaki walabye ng'emivuyo mingi DR forms ezijja ezimu bazisayiningi z'omuntu omu weewunya DR form eno sayiningiwako abantu abasatu lwaki yasayiningiddwa omuntu omu omuntu y'omu nga yalinga presiding officer omulala yalinga agent wa opponent omulala yalinga agent wange ng'ate nze ba agent abange bonna mbamanyi eno mu kamyufu temwabaddemu babiri mwekka twabadde babiri mwadde babiri kujjako nga tebafollowing lwaki olowooza abadde baagaliza oyo nkugambye ekibiina bwe ntunula kirimu okwegwaniza kungi nti kya mwana kati bilaka byafuse bya mwana wa gundi kati mulemu tudde n'emboozi eyo tetuli bamativu Dr. TV zenga bwe ndaba nja kusaba producer atuwe emboozi eyo ya tetuli bamativu tukomewo Etieno bannakibiina ki NRM bayoleseza effujjo mu kamyufu k'ekibiina kyabwe nga balwanagana ssaako okweyogerera ebisongovu. Abantu abasinga tebakkiriziganyiza na byavudde mu kulonda ng'era olwaleero akulya akakiiko k'ebyokulonda mu NRM Dr. Tango Odoyi abadde alina ensonga z'agenda okulambula eri bannamawulire ku kitebe kyabwe ekya Ddondo wabula n'asazaamu olukungaana luno olw'ensonga ez'enjawulo. Mu bufu bwe bumu olwaleero abagizi ba Shamimu Nanfuka nguno eyawangudde Farida Nambi bavudde mu mbeera ne beekalakaasa nga bakutte ebipande nga balaga obutale bumativu bwabwe eri akakiiko k'ebyokulonda mu NRM olw'emivuyo egyeyolekedde mu kalulu kano. Bano abakolera mu katale ke Bwayise babadde batabuse nga bagamba nti wabaddewo okukyanga obululu olw'ensonga nti Farida Nambi muwala wa Haji Isa Kigongo ng'ono ye mumyuka wa ssentebe wa NRM mu Uganda. Bano baagala Dr. Tango Odoyi ng'ono yakulira akakiiko k'ebyokulonda mu NRM addemu ategeka akalulu akalala akamazima n'obwenkanya nga talina kyekubiira. Oh,
oyo mchalo kwa bakaro kulangiria suwa eni ale atia mkare zenja uro atia mkare ono kwa tumanyi atuluani lide akatele kano akatele kano bali bakatuara mama unatubele te wo sende abefula mbasa o sende chochaka shikete kulikondi bayonde kateka yoko chaka tale kano oreso nga bala natukozechi tupunya balu wanizi baka wachikolenga yako kupaka yadi Atawa ni weka wecho, yonkola ya abwe. Oluvanyuma Shamimu Nanfuka atuise mchifo kino. Na yogira kiri ya balonzi be, era n'abasaba okukkakkana. Wabula Shamimu alabudde akulira akakiiko k'ebyokulonda okubeera omwegendereza. Ng'alangirira omuwanguzi w'akalulu omutuufu. Ng'era singa alemererwa okumulangirira wakuvaayo yesimba okubanda munigina. Echo, nkugambe kyonna nga bwe nkugaye munaku musanvu. Enteekateeka yange ngenda kugibabulira nga bweri. Naye nga siri musanyufu siri mumativu na ne primaries nga bwezabadde ze NRM. Obubbi bungi obuli mu NRM. Naye oyagala kuyisaawo omwana olw'okubanga NRM baagala okugifuula ya eyensikirano. Kuba ekyamazima kino kyandaze nti nno baagala kulaga nti ekibiina kyaffe kyafuuse kya Bwakabaka. Byansikirano ffe abatalina bwogerero tetulina kwe tugenda kubaako ki mu ofiisi n'emu. Zisiri mumativu era siri musanyufu njagala akalulu kombako omukyala wekiba kisoboka tukaddemu. Shamimu era tunnyonnyodde engeri akalulu kano gye kakukusiddwamu oluvannyuma lw'okukizuula nti ye yabadde awangudde. Abantu bonna ne DR forms zennafunye n'abantu abadde ku ground baalaze nga nze nkola ki nga nze abantu basimbye ku layini yange nga wenina obululu 12 ayinawo obululu 2 oba 5 ne DR zennafunye. Nicholas Nduga yabadde ku Radio TV ya Masukuru. Ezimu ku constituency nejebere otutannamanya byavaayo mu kalukano nani yakawangula mwe muli ya Kampala omubaka omukyala anakiikira Kampala anakwatira bendera ekibiina ki National Resistance Movement mu kulonda okwabonna okwa 2022 mugumu mu studios tuline Shamimu Nanfuma omu kwabadde mu kamyufu tannalangirirwa nti yawangudde kitegeeza si yawangudde. Atina fete tuina buyinza bulangirira kubanga nebi avuddemu tetuna bimanyi. Ya tugama division zinya kuzo tebana bakumanya byavuddeyo nemu mwabaddemu amantamutamu. Shamimu ekibiina kya National Resistance Movement ogamye okibaddemu lube okuva bwe wategeera ebyobufuzi. Lwakuba wekisizza oba wakisizza omuntu eyakwagazisa ekibiina kino. Gotuka mu story ba mu mbuzi gabe tujira bino uwanjaga nto ina bwogerero oyingira otye kibina noja ne mukaluluka acho ngo kimaye to ina bwogerero ovumu wali obujjawa era amanyigo wali wesigame ku kyo kujja mukaluke wali omanyi to ina mu bwogerero kakati twayogedde ku democracy nze okujja mukaluluka no si sazu kusebuzu kusinentandika kujja mukaluluka. Ndude banga nga nzija ntambulira mu bantu nga ntambulira mu Kampala mu kibiina kyange kya Kampala informal sector. Ekibiina ekyo lwaki nkiyita informal sector? Abantu baffe abasinga abawangalira mu Kampala be bakola emirimu gyabwe gya bulijjo be bantu b'obulijjo ba bulijjo abantu ng'aba boda boda bamufuna mpola yes nga nkolagana n'abantu bangi mu butale obw'enjawulo mu Kampala kakati bombuza amanyi ga Shamimu galiwa ekitufu amanyi ga ngali mu bantu yensonga lwaki walabye nti era be basinze okujjumbira okujja okulonda Nanfuma Shamimu era yensonga lwaki olaba n'okwekalakasa kwolaba abasinzira bali be bantu baffe abaabulijjo basinzira mu butale tonalabayo bano bantu be tuyita fomu nga beekalakasa wabula abantu bange abo benze nga mpangaliramu be bazze nga beekalakasa olw'obutali bumativu na results ezavuddeyo. Kakati nze sina we nasinzize okujjako abantu bange olw'okuba nti nina ennyonta eyagala okugezaako okulaba nga ntumbula embeera z'abantu abo kyekyandeeta. Ffe tulowooza nti owoogerera obusinga ssentebe w'ekibiina yabadde akibazannyidde kale oba nga akikuzannyidde bwe yakkiriza n'abatali mu nkalala okulonda ekyo kiina bwe kyakosezza ebyavudde mu kamyufu konna okutolebwanga lonna ekyamazima ekyo kyakosezza nnyo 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 akalulu nti ne bannaffe batannalonda nga bammeeya ne ba councillors nabo beeraliikirivu kubanga nze bwe mba mbadde ntambula nga sinoonya kalulu ka bonna okusooka nga nnoonya ka kibiina kyange mbadde ntambulira mu bantu aba yero be tuyita abali mu yero books ontegeera bulungi okunoonya primaries za NRM tubadde tetunoonya kalulu mu bantu bonna abalonzi tubadde tunoonya kalulu mu bantu ab'ebitabo byokka ebya yero zenkungaana ze mbadde nkuba
nga making sure nti abantu betambulya mbe batufu abakola ki abalonda ne kasta president yagambye nti natali mu register alonde chovola ban line rakwechi simayo wa mwaka kapchalinza awo waliwo na bwana obuto emyaka musanvu myaka 10 baba demu line nga balonda line yawo yenakawa ye machinje ye mbaga baba demu kawempe ne mu byalo waliwo ne fana yode bita ku Facebook ngira basakolinga ngira bagamba mujoga abana nga bali mu line nga bali mu line abana president yagambye natali mu register akoleshi alonde kati chat kosezo rinsonga fetu bade tunonyeza akalu abana abo kakaso chanti bade ba mchala nambi baze lokwa nayo bakulo bakubida akalu lokakaso chanti bade ba mchala nambi nkugambye abantu abasi ebifana ebyatambudde ebisinga jukira kamifu kabadde mu Uganda na kati so wana omukogera nti nabona balonde sfokasinze ku Kampala ifika ne bitundu ebirala era bifana nye wedde ebitambula ebisinga ebimusi nabyo si bya Kampala ne nkugamba nti kyakosezza nnyo akamyufu kufa abantu abadde banonya akalulu mu bantu bokka abayiru kubanga twapati nze ndio mko participating mu kuandisa kubiriza abantu bafogenda okwewandisa kakati mwembanga exercise yo najirimu ninkubiza abantu afana imugene mwewandise kubanga ekibina kya fera nga tukimanyi bulungi nti NRM okuyita mu kamyufu ina kutambulya mu bantu bali mitawo byokka kati obuzibu bwazze nga na buli omu atali mu register alonze chechera likiza na balaba tanagaina mkalulu wako wale ifano nyivye twala byao ndo za producer ajabitu wa minister lukutana yatuse no kwati balira abadde mu court ne bamuzaye kwa limanda kacheka ku misango jokwa joko ya bisobubye mundu bo bitunulira producer simanyo bana abituwa na ye tusiga twebuza abalinga abo nawo abakuwangu debwe mu lugunyanti bakunyaze amanyi bagajjawa kuba uri mu nakibina bali nabo banakibina amanyi bagajja gujyo tasola gajja ngabe nakugambye nti ekibina ze mukutunula okwange kati nalabye nti kya kirimu okwegwaniza kunji ekibina kabutandi so kirabira mugalu bingi endala kubanga siri mu mativu kubasenga wabaddewo obwenkanya ekyamazima tebayinza ku denying access ku information yavudde mu division zendala ate gwe nondetera olupapulo declaring oli nti kati ye flag bearer nga ne ssentebe we electoral commission tanaba kulangirira nganze tompadde information buli kimu nga bwe kyatambudde nti eno wafunye obululu bwe buti wano bwe buti kubanga abantu bange abasinga baabagoba yo mutali centers akalulu katambula bulungi bwe kacyankalanidde mutali centers za divisions zonna mu Kampala katambudde bulungi kyotegeeza katambudde bulungi abalonzi kuba akalulu ka Kampala okatula temu abadde mivuyo nga gye abadde mu bitundu birala ebyeggwanga aka Kampala kabaddemu emirembe ebyerubaga babirabi Mwagama ati kakabati konati kabade mvi. Irubaga netindie wana hini ya wangudwa minister Betty Pam. Cheng oe mivu yo. Njogela kumivu yo. Nga ulabe kati oyogende kukuntana wabuwa kubia bantu wa masase. Mkampala tu wabade mivu yejo. Mivu yejo ade mkampala kwekua wabado kuchusa results za ba candidates. Nanyo na mivu yo. Kubanga ulia chusa results. Nuku gawa sente jo mivu yo. Walwa ya labi ya gabo weta neta no. Pia zinabula vieko. Ejuna jo mivu yo. Aba kutesa si sente etuma nyo bana we sere wazigabye ko nzoga sente uli akusinga businzi nefe natugaba nze sigula bantu chovola ba era kubimbye madinge ndokogera ne katika nchogere kati kubango chiri bantu mu bantu abaguze omulonzi bo mugula kitegeeza bo mara okuyitamu tojja kumusavingo lwensonga ujja kugamba gwe nakusasula akalulu kona kakola ki nakasasula yensonga lwaki ne registrars abamu we babadde batusaba sente bakulangirire balangirire nga gwo owangudde naye ngaokulangirira leta sente botaziwaayo nga bayisaawo omulala ekyo tekyabadde kunze tekyabadde kunze nze kabula ne bakandidates abala ye complaint yemu gye balina kyamimu kakasa iliwo registra ababadde bakusaba sente bakulangirire ekyo nkikakasiza ddala naye olwokuba nti okwemulugunya kange nakutaddeyo ate nga kulina okubeera ku evidence ebyo byenja okwanja mu kakiiko aka NRM nze nga bwe ndaba omusesetuko gwe tulimu gwakulaba nga lwetawo enkyukakyuka mu bukulembeze naye abasinze okwogera enkyukakyuka bavubuka twebuuza
abavubuka munchuka chuka zo kulembeze ngabala bikabona abasula tali mtwatu na museka abali besimbe ku mitende jenja olubonna baba sula tali botula kamifu akabaddewo era abavubuka nga shamimu era bali tali neka tuumulemu tudde program nze ngabwenda Zibapo Owol, ayagala okwesimba mu Busiro South, bakedde kweyoko kajansirete Center 4, jabadde agenda okugaba emmotoka ekika kya ambulance, kyokka bano tebagumiza na mboge, polisi ng'edumira DPC we kajansi n'etuuka n'ewamba akazindaalo, era n'ebategeeza nga bwe balina okwamuka ekifo kino, bunnambiro. In good faith, nagala babuulira, mutima omurungi, function ni cruising. Kino nno kijja abawagizi mu mbeera ne batandika okwogera poliisi ebisongovu nga bwe mulugunya olw'okugaanibwa okufuna ambulance kyokka nga yeetaagibwa nnyo ku ddwaliro lino. Ababaddewo bonna twali MP yali atuwadde ambulance tukoma kusuubiza osematira kita twawakaliwo mwaka omukulembeze munatatuwaolunaku olwaira abadde ali mukulontinga ambulance ze alina ambulance satu emwagiradde wano kajjansi ndala busi ndala kasange naye wano olunaku olwaira kajjansi bayise abakulembeze b'ekitundu n'ab'eddwaliro batukwase ambulance yaffe ng'ab'ekajjansi mu butongole ogutali musango ng'eddwaliro n'ekifo tugezezzaako okuteekawo distance emala n'okunaaba engalo n'abantu bambala masiki baali badde bajja banyina abamu twabasazeeko DPC bwazze n'abasirikale n'atugamba nti mbikulozinze oluvannyuma lw'akaseera poliisi eyongedde okuyiwamu bungi era ttiyaggaasi n'anyooka abantu ne batandika okubona emiwabo kakkana abawerako bakwatiddwa ne bateekebwa kabangali ya poliisi pensa ne mukyala wange yali afiiridde wane naye mbadde nze okwebaza mubaka munnange ate muvubuka munnange nga nze omulaga nti nsanyuse nnyo ku kyatukoledde Polisi mukifo ky'okujja tugamba nti mukolebe mu social distance musobole okwebaza munnammwe. Gye biggweeredde nga ambulance ewambiddwa era ng'ekumirwa ku poliisi y'e Kajjansi nga kyokka waddewo akajagalalo poliisi webadde ekwata abamu ku bawagizi ba Owol. Bannakajjansi abawerako babadde batandise okujaganya olw'okufuna ambulance ng'ekidiidde poliisi kwe kubaka obamu omuka ogubalagala. Owol ayogedde ku mbeera eno n'avumirira ekya poliisi okukwata abantu be n'okutabangula emirembe ate egibadde ku ddwaliro lino. Twalabudde poliisi netufuna ne permission okuva eri eddwaliro ne management badde kimanyi era function yabadde scientific nga bantu babadde mask naye kituzize enviiri ku mutwe twali tukyali awo nga poliisi etuuka etubuuza kyetukolawo ng'etandika okugoba abantu. Abantu webalabye kabangali ka poliisi abantu bonna ne beyongera mask ne bajja bangi nnyo era poliisi n'ekwata abantu baffe basatu bana. Owol agezezza okugenda ku poliisi e Kajjansi okununula abantu ababadde bakwatiddwa kyokka era tekisobose era naye obwedda egezaako okumukwata wabula n'abamu ku bawagizi ba Owol boogedde ku mbeera y'eddwaliro lyabwe n'embeera ebaddewo primaries oba kamyufu ka NRM naye bantu babadde 10 naye tewali muntu n'omu gwe bakoze ki gwe bakutte tewali tiyagaasi gwe bakubye neffe abadde just bantu batono batukubye tiyagaasi kiba kitegeeza level ground teri leveled Gerard Mutumba, Delta TV. Delta TV, Togeret, program, Zega Wendava. Race, Eyonge de Okubuguma, Akamu Fukechina National Stance Movement, Emivuyo, Jalavikidemo Minji. Chatuzan Mklemese Gwango, Gabanti, Bemuluginated Kudam Kurana with Fabian Jau. Wabula, bw'okwanaganya okulonda okuzze kubaawo okuva mu kibiina kino kya National Resistance Movement okuviiradira ku ky'abakulembeze ab'oku ntikko giyite SEC, waliwo abaali beesimbye ku bifo bangi naye gye byaggweera nga bali ttale naye ng'okusinga tunulidde abakulembeze abavubuka ekyensonga kyongera kuba kasuka ttale ekyensonga kyongera kubasammula mu studios bwe tulina bonna abavubuka tugattiddwako Paul Wall
ayagala kifo kya mubaka awakiikirira Busiro South mu kikole gwangu lukulu soko namusize kolewa Dr. TV Sebu kyaso kulaba thanks as ubala basi wona nyabo sanyusa nnyo okubeera wano era mujye bale bale kola ayo nguba ya manya era tetwe mesiza kola kuri kati ya gas ya gas namukulise era abantu bangi bakava komera sawa zina eh yes sir. Wajide mstudio zingatogira kunsonga ze fujo nobu vuyo wala wiki demu kulondo kwa kabao. Tu wakabano kulondo kwa wafuka kubiaru, nituja kukwa sek, nituja kukwa kamiufu, nituja kukwevi kukwemi luka wafuka, nituja kukwa kamiufu. Kamiufu wakaba deo munobe muli mstudio, nejebuli ye na chaku kuruma. Olaba kasima ilo wanuru wakubanti ali mstudio, chumuka katakote kakwa sima ilo. Nienga kankubireko angami inga ya katuka, usungu achai na bunji. Ngo mvubuka yegwanza nayo kubera omukulembeze. Kiche mwagala ekiri eri. Ekitusa abantu okulwana. Ekitusa abantu okujja emundu. Ekitusa abantu okuba bannaabwe n'okweyuzayuza. Owoni. Tewali kyamaanyi naye ddala mpavubuka tetuli represented properly. Era mu parliament bali abavubuka nga maybe babale. Ate abanja baliyo bakadde. Atenga mugwanga lino abanji kufe tuli bavuka over 65%. Tiba tegeza abantu batono bebatusalirawo ba abanji eyo tebe ya demokrasia. Kiche mutaline kikyabaganya okuyita mu kubanku gambi kuseke eno yonna nalabe abantu final result singazira gabantu bonna abayisemu era be babakulidde mu myaka abadde bazinga avubuka bonna bali ttali gwena subi kinti ku mulundi guno onaayita wera kyeweesize kye kiki kikyalimi abalala abavubuka nze nnina kye balina. Chichi. Kubanga fawuka chitawanya mostly ye sente. Mtu yama mu campaign and so forth. So on. So zina chiplani gila. Sente olina. Ezi mana campaign yange yonda. Wete site so gula balonzi. Kubanga sente. Sikila gula balonzi. Balonzi. Zindi kutambulida ku manifesto yo mkulu aliko. Biasubi za nata kula biendi mkola. Ela ndo zindi ku 90% biasubi za. Katiko yoke la sente mkasira kanonga tugena mu campaigns. Isn't that commercializing politics? No, no, no. It only becomes illegal nga kota nise campaign. Before the campaigns. And then ni mchiko la mu foundation ya. So after the moment they start, is it on the 2nd of October? That is when it becomes illegal. Uwoli, leka kwe kaza. Nechila ya gado kore chiasa mbiyeyo. Ilaba akule meseza. Umanila chiku, oina assurance kuvaa wanti biyo nabiyo tegesi biyo planings even after October. Ntibana kuwa olukusa nechanyo kubiko. Echo chivako ze chila gambo amanyi tugalina. Batinde. Kubanga ila wana wabade munda. We were really deo na dafainizi. Kwa kusika kunimiza kustori eno. Tuwa genze DPC ya kutavana. Tugeza kuna kukua gana DPC na nganga. For no good reason. Kubanga wana babali ni mask mwona. Nga matuwa tono. Ila yeye saba atavanji. Nyegwe wala biyo social distancing au. Wabade social distancing. Mutenti. Tenti wabade ya matuwa tano. Inge wabade wa matuwa vili. Tenti ya matuwa tano. So era mbaya kutabana na jakesimu era tayatu sewo kuva the time ya resi labana paka lero etuse ula kwa boss ya mukubidi era bebali bade baba bondi nagezo kulabanga ate koti bayita era bana wadwa watwala mukoti kugamba nitegelela wombo wakati nkusasidde ko shamimu kubagwe sente olabe katolina woli agama anti sente bobozi linanga wetegese bulungi uja kusobola kalukano. Registrar watu kilo kubanga akusaba senti tetuagala mwatu kiliza wani wasuburo kulangirira in your favor ngatu zidina uyaba domu ngatebe baba batano siba tano babu ligundi wawela wawayo uligombolo ugena biko rota kubane mkwe murugunya kugeno kwa nizo kubanga weta kisa kusente mwala bana kuruole leza na wana ito ujulizi bani nizo bagula ni babu futia anka ichama zima. Registro kusawa sente no gano kuzimu watechitegeza nchi wadde tozirina ubu mfuna kubanga wengu watane ngula ngambutu funze mpangu na inu ngamba mpa sente nangirire chitegeza mba nguza amanyi gabantu wanga abako zechi abafude munjuza abwe nibajja nibanonda yensonga lwachi imba nakozechi naganye nenge yensonga siku wanti tizaba dewe neze sigulachi sigula mulonzi kubanga nze chenjagala kwekulaba nga service etuka ku mulonzi oyo atebwe mugulamba nga musasude kitegeza bwengenda mu parliament sijja ku representing nga jagambo ready na kusasula gwa kalulu kona kakula ki nakasasula yes kati nze mu bintu bino byonna chenyizo okugamba emivu ye jojo neja abaddewo
oba ba registrar basabye oba bekobanye ne bagana okulangirira omuntu omutuufu kiina ekifaananyi kyekiraga nti fe abavubuka bakati batwagala ki obukulembeze ate nga tu contributing a 75% ku population y'eggwanga lino kakati webanga 75% bebavubuka 25 bebakadde oba bebakoze emyaka lwaki tuba tetuweebwa mukisa kujja ku representing abantu baffe naffe eddoboozi yaffe ne liwulirwa Dr. TV nze nga bwe ndaba tulina ekyamimu nafuma eyabadde esimbyewo okukiikirira abakyala aba Kampala mu kikolo gwange olukulu ku kaadi ya NRM naye ebyavudde mu kulonda okwo ne gye buli eno basawo ne banyabo tebinalangirirwa era omuwanguzi tanaba kubeera ng'amanyika Shamimu obuvumu obujja bwa okusuubira okuba nti biyinza okukyuka n'obeera nga gw'oyitamu kati badde njagala kutereezaamu katono awo tebannaba kulangirira paka na kati naye akawulu kabadde mu Kampala district sika gwanga lyonna n'ekisinga okunneewunyisa nti ku lunaku lwennyini lwe batulondanga nnya ate opponent ye yeerangirira nti yakoze eki yawangudde kyesimanyi oba social media ne groups zonna omanyi tubadde ne platforms zanjawulo ngeja campaigns eziri scientific nga nina groups mwetuli eza different divisions groups ezenjawulo ne ku parish levels nga mwendi nga mwali kakati omuntu bwavaayo ne yeerangirira n'abeebaza n'obeebaza mwebali kunnonda kyembuuza result sezo za yazimanya by the Holy Spirit kyentegeeza yamanya nga mwoyo amugambye mu advance nti gwo wangudde yeerangidde ekyokubiri nti yafunye bumeka wafunye ekyokubiri ku lunaku lwe batulondanga nnya kwennyininnyini ennaku z'omwezi nga nnya essaawa 12 n'eddakiika 5 registrar wa Kawempe wa declaring anti kulumpapula lwe nafunye olwo wa declaring anti mu Kawempe twafunye obululu ne bampa obwange ne bamuwa obubwe naye nga ate ku lunaku olwo lwennyini baasula tebalanze lubaga nti yeekoze eki nti results ze zino naye ate ku deeti y'emu era ku ssaawa ze zimu ate n'adiclaringa ne Kampala yonna ku ssaawa 12:05 naye ng'ate opponent yeerangiridde dda neyeebaza abantu nti mwebale kunnonda kati awo science ne simutegeera ekyamazima abavubuka mu bukulembeze ne mu byobufuzi bakyabatadde ettali mu byakavaayo oba mu kulonda kukyaliwo musaze magezi ki era kati ozaako kiisha mimu even after petition kubanga petition eyinza okuvaayira saga kuba nabbi naye nga biraze nti era oli yawangudde ozaako ki olwo tulabye nga baabulira ekibiina olwo tulabye nga beegatta ku people power olwo tulabye nga bajja bannamunigina naye ng'akyali mu kibiina ngozaako ki abantu bange nga bowulira nti beekalakasa mu bitundu eby'enjawulo bo basaba omubaka waabwe adde independent ekyamazima petition yo okuteekebwayo kitegeeza balina okugitunulamu naye nga bwe mmanyi bagenda system nga bweri kati bwe nagirabye kugenda kubeera okugezaako okutulwisa okula ki okulaba nga tugenda mu maaso yes era kye nnina okukola kyekyo abawagizi bange bonna mu Kampala kye baagala kuba kye baagala is to serve them ojanga independent in case petition tezeni ekyo bwe kiri kuba najja mu resi si kugwa mu kamyufu wabula najja kuwangula mu kamyufu mali neyongere waggulu nkiikirira abantu bange naye wanga kamyufu baakakyusiza results nezivaayo bulala nina kweyongera kutambula n'abalonzi bange kye basaba nkole kuba kye baagala kwe kubaweereza waliwo ku bantu abayinza okubanga abe baakyusiza era nga be bali mabega wa opponent wo abakutuukiriddeko ne bagagala okwogereza ebintu mu bikwate mpola bireme kuwaawala nnyo ekyamazima abanjogereza bangi kubanga buli muntu abeerawo n'amanya amaanyi g'omuntu we gali bw'olaba nga Shamim ye yasinze okufuna ennamba y'abalonzi abangi kitegeeza omuntu oyo mulungi ku ground era naawe oba oyagala omwezze asavinge ng'asinziira gy'oli naye abalonzi bange nga bwe nkugambye nti baasabye nti we baba tukyankalanyizza wano nga tebagenda kutulabamu oba kulabamu kuba kati nze bo jangu independent kyenyinza okubasuubiza nti nze sigenda kuzikiza kuba ekintu sikitandise leero oba jjo bakubye omuka ogubalagala oyagala okugaba ebintu oyagala okulaga sente omuvubuka kikyozaako kubanga benkola eyako engeri gye bakuttemu bayinza okukwata bwe batyo paka ne babaako engeri gye bakufutyaka tetubatya nebakusanbisuubira kubanga buli muntu yenna ayimuse nga takkiriziganda n'ebintu ebiri ku ground era bamukubye mukka
era tuzije tigenda kusembayo era ebintu bimba dem plan bichina subiza abalonzi obakwando bambaita bakwando bange ngina chikola yo woge jogenda balabye byabaddeyo mu rubaga mu busiro south akatufa era nako bakakutemu ne very used era ze zinagenda manyi okutandikira ku mayor lord lord mayor yoko atamu very used kitegeza mtu benumba mumanyi akakwata wetegese mwingango tofaya biso biogirawo netulirede yatugenda kawangula Delta TV nze ngabwe ndabwetu tamudo nakulwalero twetekya tekira maulire mwanyi naze Shamim Naiga weli nyalya Shamim gotunale mu studio yete kateko kubanga tutusako amasukuru mu tugenda kubanga tulika budde buno tusetingate kuba amasukuru muzeke Fasima Yumba Shamim no Owol abakulembeza abavuka bamu kubetulabye nga bazegawanye tuchali mabira tugenda kubaza babeka ate songa ze batanyenda twetaga tumulirenga petition wedde bwe nabatele mu favor ye atuule kyazzaako bwe nabere mu favor ye